Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Programu etubira ne omukukunavu Tamale Mirundi mutabani wa Mole ne Yowana Mirundi era nga abeera kusomesa n'okunyonyola ebintu nga ebifaanana bisere bisinga ebintu byayogerako tumantu biraba maaso abamu abatasobola mutegeera lubereberye mama ne mutegeera amaze okutegeera nti weewaawo ebintu byanyonyola bimala ne bijja ne bituukirira ate ebimu ne biganda mu ngeri mubenda yagamba nti bapredictinga bitera okutuukirira obulungi ennyo. Programu yaffe eno tugistreaminga live ku YouTube channel ne Facebook channel zaffe era munange ye abeera abikwasaganya munange mu ngeri mubendala naye lwaleero tugenda kuba tukubaganya ebirowoozo bingi nnyo bintu bingi ebibaddewo mu ggwanga tubeetondera kubanga tukereyemuko olw'ebyuma bino nga bwomanyi empewo etaataaganyizibwa olw'ebintu ebyenjawulo munange ye Tamale Mirundi jamu mucyankalanyeko naye ndoza katutandikira awo mukama wange kamba bulire corruption ya mujja palisite ekizibu kati nga kana akaguudo kana ke kawala wano akajja wano akaguudo kali akayize wambuga singa babukola kiro ebibuga babyuze kiro naye kagina nali tu kampuni kakati oyo asiba oluguudo bw'omubuuza okola kisaba zino ziyali kolidde bazibba abayinga time kati abayinga time lwaki nti sente ziyali koledde oluguudo olwo you don't get competent companies anti bazisolozaako bazisoloza akaguudo is a traffic gundo singa abo kati bakola kironga balina ekimotoka ekyekitaala weewaawo eggwanga lyo bwe teberifaanana naye ngaekirungi ka tulina baminisita 8 tulina bakama palamenti 529 tewo tulira disu ziri 135 wamu ne kuba nti constituency ziri kumpi 124 naye nga bamala okwetegereza obulungi ennyo embalirira y'eggwanga nga bwe beetambula okakana nga sente bazirya zigendamu abo abantu abangi ennyo abatasobola kukola bulungi mirimu oba oli awo n'abatonotono ababeera mu bitongole ebisinga okuba nga ebivunaanyizibwa tukimanyi bulungi nti eggwanga litambula nnyo ku infrastructure naye ate ababeera mu infrastructure munnange basinga okuba nti bagalangatanya ensi. President Museveni will end up like Nkuruma. Nkuruma is more known outside Ghana than in Ghana. Ghana tebamulabawo bulungi. Why? Museveni identified the bottlenecks to improve the economy. Era a modern state, they take our security, they take our infrastructure, they take our tuziyita tutya ngene namma industries centers Museveni created 20 industrial centers mujire emyaka 35 twasamanga Kamasi tubeka Newport factory tijinja yewali amasanyalazi yewali kati with the improvement of the technology osoteka wonna industrial centers ezo baali bazikozeseza naye ettaka nabaga nti ekiwemula gavumenti ne Minister of Investment ekimuwemula yekibuuzo nenamaawo ti abakyalina baasalawo okula ettaka ne baleka bulina eryennamaawo kubanga eryennamaawo balimaanidde abali mu gavumenti baalimu n'olwensonga eyo ffe abali mu ggwanga tetumutegeera Museveni naye bwogenda e Kenya ne Rwanda n'awala bagamba nti abo balina gold namufunamu nabeera ne Museveni emyaka 11 naye nga buli bagamba ku screen the president of Uganda Yoweri Museveni is going to speak Bajula. We went to Nigeria. President of Nigeria Adua Namugamba. Do you remember the federally next to you? We went to program UN. Born in Millennium Goals. Yes. Do you know why we decided to federally Bogezomula? Speech yange yonna waliwo kikubya. Museveni yabagamba nti we are lamenting that you have not achieved the millennium goals.
You Africans, you believe in witchcraft. Did you believe that you could achieve million goals without putting the necessary infrastructure? Ekyali kizibu nnyo. President wa Nigeria yamugamba nti ebyange byonna byogedde. Twalina kuddayo kuwandika speech endala. Ye Museveni bwakusooka kituufu bwakusooka okwogera oba owedde. Tugende Nigeria. Ayogere to the importance of a refinery. Kyali mu Northern Nigeria. But ekifo kyatuwa ku dola yebi nga buli omu akirekera munne. Abazze okuwuliriza bakeerawo ne batunda ebifo. Ekifo kyatuka ku dola ebi okuwuliriza speech. But how come that what he says does not percolate? Here. Ate no government egenda kukolera ku dola. Byayogera tebikola wano mu Uganda. Eno government si yakola. Eneyo mulembe guno. Eno yennyini gye yalonze. It's not a government assigned to do work. What Museveni has done, I don't attack. Akwa the leader of business. I go government business omulungi. To political science principles. Kintu kyesinga okweyagaliramu the wisdom of my parents. My father was a village judge. I'm not surprised that we have lawyers. My father was highly respected, we are highly respected. So the village young shaped me. Okusoma kwangu kunonya. Imatalawo. Why do you have when did you have a large cabinet? You have a large cabinet in the political science for 4 reasons. One, if the country needs healing. But Uganda doesn't need healing. Which wasn't yet a healing. This country is highly polarized. Parliament hearing yali yeetagira mutana munana. Kyembadde ndowooza awo. Tuzzeeyo. Kyembadde sinnamanya. Two, if the government is fragmented, buli faction yogiwaayo. Okugisanyusa. Faction eziri mu government manyi. Nakabiro yakoze party ewuwe naate n'amazina. Waliwo party yakoledde ekisugwe endongo ne zivuga. Endala wano mu Lubaga wano ya mukadde waffe omulala. Mbadde ndaba ku byuma byange bwe 5F. Waliwo meeting ebbiri waliwo oli gy'abaddemu. Musajja n'amugamba naye simumwawukira olutalo lwa mirundi. All efforts we've done to compensate this man have been frustrating them until even the recent one nga mulina ekiryowa kiwano. I watch them. Nze nabaga nti gavumenti nagifaamu. But I'm still. But it's absent without leave. Chaka chiwakola mami mirundi. Mami Tamale wakola absent without leave. Mirundi without to manage a nuclear bomb. Haven't you attended a meeting this morning with somebody who cancelled you? Timulenzi Gwe or Vaku Mirundi Muleke. Yes, let us drive with different lanes. This is Sagara for President One. I hate this type of politics. Kusuzanga save us. Nangabira yakoze embaga mawumbu. Wabadde embaga ekisubu. Nabali bakola mawumbu. Kakati meeting waliwo meeting eri mu Serena. Teeka kyate. Ate president yagambye ebyuma kimbi mujjako. Ne bamanyi webiri. Nange nafunidde mu lishe. Ebyuma biri mu chapo. Biri mu chapo. Chapo banajingira mbati. Chapo banajingira mbati. Olabejjo kuli omulenzi oyo bwe bamufubutulamu. Chapo tebajja kusobola kugiyingira. Biri mu chapo. Atoloza biziruta. Oyina kyoyogedde ng'obudde bukyali nti cabinet eno etagenda kukola ate nga vice president is your fellow political scientist gwe bataddewo. This is a cabinet intended to heal the country. Museveni will have which is fragmented. Museveni will have a reshuffle in the future. Very soon. Has decided to keep these factions together as he buys the time. But this is not an assignment cabinet. Two, it will be rocked by fighting, infighting. When you have 80 ministers, they will fight for responsibilities. Unless Museveni sits down and helps them what they should do. Balinga nti balina air obligations bazirina. Public service tabimanyite yasoma political science. Olukuwa ekifo nga goweyiza by'onookola. If you have 4 ministers, bajjagirwaniramu ekyokubiri nabagamba nti teri muntu ajja kufuna buyinza nga takujja wa Museveni. This cabinet
when I analyze it, they have rewarded all of those who fought Kadaka. And Kadaka has been humiliated. It is a reward. Yes. But not these Muhanga Sebo Mulwanyi, hunting dogs. Your fellow journalist. Annyonnyola ensonga ze mu ngeri emubeera. Anoonya wange. Nze nkolera mu protest waabwe. Nti abaana abo bayinza kutuula nange ne tutateŋŋanira mu meeting. Nti Museveni yatuyita mu meeting ne mutabamu. Kati kugamba wavaayo naye ate gy'oli absent without leave. Siriiyo. Absent without leave. Fesi ye etaliyo naye nga munda eri gy'oli. Bo be banwanyisa. Ate nja kakati ku phases kati tugiyita kabuli phase. Nja kutambuliza omuntu mu kagaali k'abalema. Ekyo obulenzi muli baggwenu. Nze sirina mu mbya bufuzi byange. You cannot humiliate me. Kakati nkugamba. Cabinet eneekola yandifaananya etya? Era tagireese kukola. This is the assignment cabinet. Nendooza ekyasinza obunafu bw'ogireetinga n'ezibaddewo zonna emyaka 35. Cabinet. Kakati when, for me, omwerakima, nabagamba nti kasita muddira magezi eyaleeta ekiteeso eky'emyaka 75 ne mumugoba n'abula constituency. It has a permanent bearing on emyaka 75. Batuyitaga nti omuzaalisa akuzaalisiza mukazi w'abalongo oba omusawo muganda akuwadde oluzaalo pasita akusomedde tomusiime oba oli mulyaza amaanyi nnyo. Kati so President Museveni mutuufu okoleka nti magezi must be permanently in the government because undermining him would mean that what he did was wrong. And I was surprised, I was shocked because nalaba olubereberye bakyandamayininga ng'akireta ku fulo obaga tekijja kusoboka. Kakati Amelia kyambadde kyekyamufula ow'enjawulo ennyo kati. Conclusive statements toga nti tukoze naye abantu batukyawe tuluddewo nnyo. Kakati omukazi omusajja mutwalyo n'agamba omusajja akuze bannange mumuzeeyo eka kitegeeza kati guli ku despair tulina hope yonna. Nti wonna kiwagamba walaga nti omuntu bw'atuuka okugamba nti nwadde bamujjanja yagamba mumuze ku kijja kitegeeza nti mumuwaddeyo kufa bamuzizza ku kijja bamuzizza ku kijja. nti abantu balina kye batukubidde naye tuluddewo nnyo. Kakati ate kuwona ayagala okulwawo ennyo kati kitegeeza ewa excess baggage tatambula naawe. You have already said we should not continue in the hospital. This man should, the patient should go home. But if I'm still listening, ngandi kuchitanda, muganti oyadeyeka. Bajukira obongo tebufa. Omwagwinza okufa. Ati yeta China ko mukujjanjaba. Mbaganti mukola statements tuzita conclusive. Ba mafia banganya okulaba Museveni emyezi mukaga. Yes, sebo ku Kenya. And now I tender in my resignation. I will never work with these people again. Nebo narita alita poipete. Mukube wange nimutira. Tafuru mageti. Yes, it is a conclusive statement. Sobola kula na buvuka buno. And now baje politi sibe I avoid them. Gumanyi n'abantu bemaze emyaka 7 gasibala ba. Na uli akonti ne Moses Sali yasabako ku president mugamba munene maze mwaka mulamba nkunonya sikulaba koze ntya. Wasoma political set. Tu nti nabagamba nti Museveni alina emyaka 5 akaluka awedde kati ayogeranga Muyisa. Muyisa akola atya ayogeranga Muyisa yeyisiza omwenge gwe adokudula kati Museveni ayogeranga Muyisa tetagana tekawo nkata kwawedde kyamani wembaka bwakomawo ku mmande bamuga ate Museveni mugezi. Did you see an official task force ngemunonyeza akano oba yakanonya yekka anti yali scientific election go wajiwandika kwao yali tebagigobera nga bwa proposing senior manjik tewali yayize. You can afford nebagamba wano the President Museveni has 5 years ahead. He can afford to embarrass, he can afford to isolate anybody kubanga okulonda kwawedde kati he needs to put discipline in his government. Whoever nebagamba nti abana bangenda bagenti senga muleke no mpazi senga mugamba. You see mugamba the situation ijolimu nzibu kakati oli deputy prime minister as they are proposing you except as I'm saying is transition to market you
bakumarketinga nga deputy prime minister to get a job. But if they are not looking for a job for you, an international job, you kakati gwekataga speak oyimiriro tyogambe nti just gund alupo yakusindisa ebyo ikyagenda kikola ati yakikola ku gundi nti bwe bava mu nseko Katega was de facto number 2. But it couldn't be all the good. Buying it to make Baseni yabona Katega yanabira umene de facto number 2 nga buli mwachi man. Never muteka kadi bo wagulu, never muteka kadi. Nenga batumanyao number 2. This one, when you look at it, whoever attacked the Katega has been rewarded. So how is he going to work with them now? Some of them are his reality. Aspirians. Okujjako nga bakugamba we must market this because you have to get an endorsement from government. True. Ntekateka to get an international job must bakataboka ngena one kakisina for option is 0. Wakangamba mkesunzi option is 0. Option is 0. Toba na option. Nengamba nti abamanyi Museveni myself mukisha muntu gonde kendo mushoke kati nakazeko mukwezi namubolera mukalulu ka 2:10 bamukomezaawo namusanga nakuku ku farm ye golf club wa kandi bagenda kuwangula ewa nemugandi kamiliyoni wamulabi kamiliyoni yazire wamwe bamwe miliyoni ama blind followed Museveni tagenda kufuna lukalulu bamwe bali mukombola munana Museveni yawangula ko sakiro kombe chava kuchi muwezi na but I can't leave my party. Mugati stand as an independent. Kuba muwezi naye yanyambako abali bango bakutiwe akasajja kabuke daka akafidi dyako kulebya ko inoli ko ngoba kalaba katambula into kanti yafudu yeyimiridde kakubanga mawulire gako muwezi yamulemeseza ku sitambu program zo ngabe ngokuba program emukwe mugoga okujja kunga Museveni nakala kulaba ku mulamu tabana nyezo kutulana abana wagamba kabuli ebawula kakati muwezi nange yanyambako nanemeza kuliki yali misa information kati when I got information I went to him namusanga kola bibeto tunga mitunga sibirungi laki beto jiyingira mu kujja konga remember wanga rwako sechi akuyise uli kwa appointment so I went because namusangawo nanganti nti tukoledde nnyo nti nemugana yechendeso kimanyi we are going to lose muka kamiliyoni yazze wamwe rukumu abadde balimba Museveni. It was intended to blind for the president. We not winning bamulimba era kugombola munana ndoza wangula ko sala nemuwezi yangamba but what can I do nemugamba come as independent no I cannot leave my party mitwawukana era yagwa Museveni performance ye nebera wansi kali muhwezi mugezi nti there must be a powerful person in the Rukungiri. Is the only person there. The making of Dr. Messi yengoboya nti muhwezi join the Rukungiri group and solved the impasse. Museveni nabe Rukungiri group over message. It was Muhwezi who suggested that Besigye be retired from the army, thank the president for retiring him, and organize a party and the retirement benefits is way back in the day. Besigye was frequenting the parliament, ngatambula n'enjuba. Ngogomazo kitegera mbwali oluko lwenjawulo lwagezako kuluka awo banga baba tumane kyali bonza ne Dr. Besigye bawandike papers defending the assassin that NRM had deviated from the original principles. Instead, Museveni meeting it here to statement ya Fulumana yona agamba this is not the NRM we founded. Akati Besigye nakona n'eki document kye Isha NRM the one we for me. If you have failed to see the chairman of the party, take it to the Roswell chairperson. For what? Anti ufono ngajirigani. Besigye. Kakati wali omupiira entali nga president Museveni asamba ne Kagame.
ngujjukira bulungi. Yes. Kigongo yali agenda n'atuuka Embalala ne bamugamba nti ddayo Kampala ono omusajja agenda kwerangirira kuba president. Yayibuuza awe nakubira ne muhoozi essimu muhwezi ne mugamba nti the man is going to declare his presidential candidate. Ne ngamba ne Mayombo miso yadda miso si ya leero. I started miso long time ago. Ne ngamba gundi ne ngamba Mayombo ti Mayombo Besigye is going to stand against himself. Era bw'osoma akatabo kano bonna ngenda buddamu kuba bulungi. Kakati gundi nangamba Mayombo, there is nobody from the west who can confront Museveni. Ne mugamba nti a disparate man. Kakati muhwezi baali bamutidde namutya kubanga muhwezi and Besigye were not seeing eye to eye. Why? Besigye yali akubye omusajja nga bamuyita Kakwenzere. Besigye yamanyika yali alina gwongoka manyi. Political commissar. N'atwala Sudeero era okwongere nga bavuganya kuba kyamaani bwa NRM era okwongere. Besigye n'ayingira mu meeting n'aga nti abasuma bombi mubalaba Sudeero ne Mukwezi. Kuba ate Mukwezi yali akutte Sudeero ng'atwala ssente ebo. But they went and became friends. Ne bagira manyi Sudeero is a good man. Nze yanzirukako after fighting for his back. At one time Sudeero yangamba tula mu ntebe. Wamuyamba nnyo ku banka wano. Sente ze bamubba wano. Nze abantu kasitamba lwani ne badduka. Profile yange yebekoze eki. Yebesituse. Nze sibanga. Ekya banka you on record wamuyamba nnyo. Muyamba nnyo. Bamutiisa mutani we bamutiisa. Ayu financing emirundi balina group ya gundi. Yaba mafia. Watu ne jeno ne munne bwe bali. Bakwata ne certificate of title ekizimbe kyange. Sajja abasinga okulwanyisa ate bonna babakomezaawo baba wadde ebifo. Balinda bayo. Ulire basimu. Ndaba bakuguddeko olutalo. Ate nkugamba ti Muhwezi yalinda Lukungiri Masabe powerful person. Besigye we yagwa Muhwezi repressed. Kati tumukunde bwagudde. Still Muhwezi. Yes. Muhwezi is a highly intelligent man. Yeah, he is. Omuntu yenna bw'oba okola mu gavumenti ya Museveni, you must be able to go through a humiliating process. This is what the embargo of NRM. If Okataga wants to get an international job, must accept to be humiliated. But option is zero. Option is zero. Option is zero. Naye abo wali agenda kwongera ofuna limelight. East African Community Affairs. Agenda kubaza kwasaganya. Yanzija mu kifo yatwala 5 billion. N'ateekawo omuntu. Nti nze ngene mu president's office. Abasajja bujuzi naye nja kutta. Bwampereza message nti nzije mu meeting. Naye nja kukwata katebe. Beka kamunkaso. Ekifo ekyo myaka not be humiliated. Nze sikuliranga ku kibayidinda kirimu neno za kyamusitula naye bulungi. I was brought up in the snobbish way. Humiliation is the moment you say, but for me I know. Nasigala mpagirani. Bagenze ne bamugamba nti ebyuma bimujjeko. Naga nti naye moleke. Bamugamba nti ebyuma biketaba opposition. Naga nti abe opposition besobolera. Mirundi mwe yabasobola mwagala. Ndeta ketta byo bolaba onapanikinga kwa tena. Ngoba mupira abera mu central back. Abera mu central zenina. Zamia keji. Ako kamwenda kabaga don't joke with this man. Ebyuma. Jogane yaina mu millions of dollars 16. Teri gwanga libirina. Era teriyo ditali. Ne wabifuna otya? Teriyo ditali. When you talk about mission is not something I started yesterday. No. Kakati nguboli nti Muhwezi has been rewarded. Why? Whenever Muhwezi is humiliated, he remains. Utafiri. Bamu kubandibaka ntasana kudda. Abo begundi. Omanyoti utafiri omusajja yamuvuganya bamuyita akahonda ke kasula akali yaki. Nibatema mune constituency utafiri naye muyambye nnyo. Okumuwa information. Tubapulaninga kino kino utana ye nagendeyo na newulizira ku. Mukwano gwo Muhwezi Sam Kutesa. Bakoze baki. Sam Kutesa has retired. Abadde mu kinana mu parliament. He wants to retire honorably. Yate tasobola ku retiring. You see, but this chart, you see the political chart doesn't carry any meaning. Do you see the president say nti omwana wange bishop yamuli namuganda is too gentle for political office these days.
does this daughter of his appear on the leadership chart? Politics is measured by the distance from where you are to the source of political power. You don't need it to be on the chart. People whom kakati kankubuuza alikumpi nnyo okusinga ne baministers. You are right. Akuga nti nkutwale wa Museveni n'omuwala wa Museveni naga nti nkutwale ogenda wani. Ngenda muwala wa Museveni. Yes. The chart does not abaganda bakubuuza oli wambwa wayotera oba wakalira. Nze to save me. Bwe bali bagenda okunzita nakola ebintu ebyo. Ayiranga Mariam, the sister of the president, and his general. That's why they deployed immediately. Did I go to the Ministry of Defense? Did I go to the Ministry of Internal Affairs? Chetaga waliwo nyini gonja wakola ki? In fact, wakalira. The president is going to be very powerful. He is. He's going to be very powerful. People who move things. Kubanga tawumudde nga ne sekandi bw'atyo ndowooza retiring honorably. American politics is determined by lobbyists. Saabaliwo bwe twalinnya abamukwano President Reagan yaweereza muwala we wano. Yes, ye tajja kujja Reagan naye muwala we yakola ki? Yajja agenda bagamba nti abasajja nga gavumenti y'e Rwanda etumanyi to send just Palupo and to send on Vice President Palupo n'okuweerezayo Nabbanja n'essala okugenda ku mukolo gwabwe diro bategeera nti Museveni is serious. Ng'osindisaawo tume Rwanda afazali lero kimayo Rugunda yadde ng'awumudde kuba bamanyi system yaffe bagimanyi. How long does the Vice President take to see the president? Abantu bagamba nti nno ebintu bimwogera ebituufu mbibinyiza bivoola buvoozi bantu bali eri mumba kubamu ebituli anti sikukubamu bituli system yonna system ne mu maka tuyangu bagamba naga nti oba olina kyoyagala oyaawo waliwo omuwala wange bamuyita Maria bagamba bw'aba akambuwadde mugambe olaba ne Maria amugobye emisinde buli alina kyayagala ayita ku Maria gundi abo bawini baani abo abawala bannantonga babagamba nti oyo kasita omulaba ng'akambuwadde nga ne Maria amugobye n'abo n'abakambuwulira omanya nti awo tosembera kati atabuse nennyina so buli kintu buli system tugisitatinga era oyinza okugenda omuntu ne bagamba nti wagenze gundi oyo ate waliise wa mukazi we oyinza okusanga mu maka nga haji si ye haji. So you have to respond ngeriyo ajati wa haji my daughters ajati wa haji nga yewensonga badota bange bakukolera they don't butter my children niba nabalenzi bantyanyi lwaki abalenzi bantyanyi babalenzi bantira lwaki naye ate abawala tebanti ikani jump on me daddy akati omukazi nebabakazi ukaniye shabuti ate umwe kitegeeza kyo kuba ne cabinet kumpi 70% nga bakyala. Yes, anti nabagamba nti bwemba mulwana ne muga nti abakazi Museveni is listening to you. Are we gender balancing? Yes. Kadaga gundi Alpha and Omega kati abakazi tabawadde nabaga nti Museveni dominate government olde yadayomba agamba nti twagala bwagazi bifo bingi twagala buyinza kutuwa ebifo ebingi ennyo nga tebirina okulonda kwawedde ate tebinaggwayo. What if he appoints a gun ono Owinyedolo ayina investigations but the way he handled it in his case? What if tomorrow they appoint immediate chief justice? Toyinza kaya nangu musajja kankuhuli ngasha abaga China wo watema abaganda oli abaga bwe batte enkoko oba embuzi nanyini muba mwanyingi okuddiza asobola okuddiza akyayina olusaniya okuli eguliye every noise will make can silence you kubanga yasasobola okukunulako naddiza ndakolerwako jaji gundi ebyo bulakamairo. That's why he disappoints. Is the breadwinner. In fact, abandikira katabo kange nze mbagamba nti I want the freedom to write my books. These people are fighting me. They are fighting because we have found out. Akati musomama uliega. Only passionate about writing. Yes, do research.
this is an area gyowuliramu emirembe gyembuliramu emirembe nobody can ring me kakati nkugamba timugende mukebere omusajja wano gumwogeza gundi professor Ndebesa is a historian. Where are the political scientists? If it happened, if such a changes were taken in any other country, the professor of political science would comment. But we fool. N'abalabye nga boogeramu babenjawulo naye nga nabo n'abatono bali awo batyo tubulaba kujja kimbo wabaani babatwalako emirimu. Yes, the work that would be done by professors of psychology has been taken over by herbalists and diviners. Nere basinga obungi eggwanga liyimiridde nnyo ku bantu abo kati n'okulya senga kojja be bayimirizaawo kati n'obuuza abaana bali luddawa. When the Europeans came in Africa, they found that the elders were having a lot of influence and they were Samize traditional religion. What these people did, they replaced them with missionaries. The work that would be done by the elders was taken over by the missionaries. That's one. Nti Mutesa manya gundi Mutesa yadira abasomi n'abateeka mu lubiri bonna remain here where can easily monitor you what happened. Kasita baga nti abasomi si baddiini, abasomi okusoma education. They started questioning the status quo. Abayigirize bakuteerako nti abasomi muti yasita abasomi. No, Makai came with the printing press. Makai yajja naki printing press. Omala yajja nansigo za cotton. Gundi the Catholic Church got a printing press from Algeria. Nibagiteeka e Bukalasa. Printing what? Could they print for people who are illiterate? So bakuga nti abasomi si baddiini. Abasomi batandika okubuuza oba liwapiwa naye am better than you kyembagamba ti abaana abasomedde mu UPE ne mubagamba nti basobola kuwandika luzungu at least basomyeko. They are better than oli atakoze eki atasomyeko atasomye kati wa compare. But you say this person wouldn't have got even a bit yali batajimanyi. Abanyankole balina olugero bakugamba ti avudde emagombe tayinza kulinga ku musana ti mutono gubaddeyo. Kati wakani yose abaana ba UPE Museveni abakonyeza ate abakonyezaki n'okujja mu kibiina event associate omanyi nti sikiyamba abaana baffe batwala amasomero nako kuba kusoma ate nga kulungi bali bamanya nkituufu. Yes, kakati kugaye nti Makai yajja na printing press. Bukalasa the Catholic Church received the printing press bajijja mu Algeria. Sa Apollo Kagwa yagula printing press from Lebanese. Ekitegeeza bo bajja siri abasomi wabula byalimu ebyenfuna. No, but education is not evangelization. Byanjawulo. It was not evangelization. It was the battle arose between abasomi b'ebitabo. Nokola research yali wano nokwagala okufuna information. Kyembadde nkunyonnyola nti bano baprofesa b'e Makerere baani bonna bakkiriza omulimu gwabwe ne bagutwala. They are doing a disservice. When you switch off my programs bakutta. People see, they hear different things every day. Kati nze bano abanwanyisa. If you get a rich mirundi is a nuclear bomb, try a rich mirundi and this. I'll read my books. They will not see you. They will not see you. They will not see you. They will not see you.